Atuli ku lifestyle muli mtya mujye bali ko je mukwasaganya mwebale nyo kubanga mtu goberida muli mtya Rose Constructions ku 0788975 ene kola ku nsonga za kuzimba batukirira kuyamba ateba kwasaganyizeke bintu bitambule nga birikiria e mchala boss lady Zahara uliotya oli bulungi mchala Zahara je bali ko je kwasaganya omwana omwalo kuva ebusoga Echiliwo echono mchala manyikidua nga full figure Jennifer naka nguvi omwalo ono finally abantu njobe buza shoje baita full blast jagendo kola etegezaachi gentegedeko okumanya media ba media wende mwensa simaina kumanya full blast ye show egendo kubanga ekolebwa Jennifer full figure na yenga yegendo kudda mu show ya Flavia jibaitanga full dose kulokutano ekiro sheno ya full dose yali okolebwa katongolo mtongolo ya soko jireta in fact sheyo ezengeli branding atandikira ku miles wa meeting abajito mbimba miles wa bako nagenda ku spaka ni bajiteka mu katongole katongole bwajivamu negenda mu Flavia Flavia bwajivuddemu ebadde kubiwaka ekiraka kya tichati kya Musa Semwanga n'abalala kati egenda kukyuka erinnya bagiyite full blast so si full dose full blast ng'ekolebwa Jennifer full figure ebintu bizibu odira Flavia n'omujja ku kifo oba n'omugoba n'osikizibwa Jennifer full figure omanyi kitegeeza ekyo okubanga sho ebadde kolewa Flavia na Mulindwa you can see the difference ninga agenda okujitira mbigero jikola ye full figure Jennifer kisoka kya byonna simanyi yo certificate ona jaina mitu ya mass media simanyi na kujitira simu ya ise kubanga afuna mulimu eno ebiri wakati we na company ya mwade mulimu na yenga badje oli Flavia mwino chimanyi wena bade bala full dose agenda kusikizibwa Jennifer full figure nga sho eyitibwa full blast nga de chayitibwa full dose ndoza tegeraganye bulungi nnyo ku nsonga so awe bali era mu mulinde very soon bagenda kwamwanjula ku TV ya Bukedde TV okubanga akolera bannaffe aba Vision Group ye mukyala full figure